Bwe twali abato, fenna twalota kubeera bagagga, oba kubeera na ssente nnyingi. Era buli omu ekirooto kye mu buto, kwali kubeera mugagga, kwali kuzimba nnyumba ya kabi, kwali kuvuga mmotoka za kabi. Tewali omuntu yenna yeyagalizaako kukula n'abeera mu mbeera mbi. Nabo b'olaba ng'abaavu, bwe boyinza okutwala ng'abaavu ennyo. Munnange nabo tebaloota kubeera baavu. Nabo bwe baali abato, baloota kubeera nga bagagga. Era ebaabeeranga eyo mu bibiina gye basomera ku masomero. Omusomesa bw'abuuza, oyagala kubeera ki ng'okuze? Njagala kubeera mugagga. Buli omu ekirooto kye mu buto, kwali kubeera mugagga. Mu bufunze, ti mu nsi muno, twagala nnyo okubeera abagagga. Oba twagala nnyo okubeera ne ssente. Naye ekikulu si kya kubeera ne ssente. Kya kubeera ne ssente ng'oziggyewa. Oyinza okubeera ne ssente nnyingi ennyo naye nga ssente ezo kubibiri zigenda kukuwaako ekintu kimu. Either emirembe emingi ennyo oba okufa okw'amangu. Ssente ziriko sayidi zibbiri. Ssente zisobola okukuwangaaza, zisobola okukunyiriza, zisobola okukuleetera okufuuka comfortable in everything you do. Naye ate ssente zezimu bw'otazeegendereza, zo kennyini zisobola okukwesaanyizaawo. Singa oba tozeegendereza, singa oziteekako nnyo omulaka, singa oziteekako nnyo akamiro, n'otuuka n'okwagala okulya ezitaaliiki, essente ezo zisobola okukwettira. Abaagalwa, lwaki nnandaze ennyumu ne njogera ebigambo ebyo? Mwalabye ejja akatambi keyeyita basajja mivule BASAJJA MIVULE simanya nsolo nkambwe, simanyi oba ekambuwaliraanize naawe, ng'agamba nti bawadde ente ezo obutwa. Ab'opozisoni bwe balemeddwa okunzita, basazeewo batte ente. Agatima ago agavundu ge mulina n'ebirala bye yayogereddeko. Naye olunaku olwaleero nsobodde okutemezebwako nti ente ezo zaavudde mu faamu ya mwami Yoweri Kaguta Museveni ekisozi. Ng'era ddiiru eyo baagiwadde omukulu BASAJJA MIVULE y'abaagiyisaawo. Ente ezo zajjidde ku mmotoka y'amagye okugenda ewa BASAJJA MIVULE. Tewali nte ya BASAJJA MIVULE yaweereddwa butwa. Ezo nte za Museveni ate era nga zazze zimaze okukolwako obulumbaganyi. Ye BASAJJA MIVULE ogugo gwabadde gwa kurikoodinga na kutegeeza nsi ng'ente ze bwe zirumbiddwa, nga bwe balemeddwa okumufuna wabula ne basalawo obutwa babuwe ente ze. Omuntu w'atuukidde okuwa ente ng'obutwa n'eggwe teebereza bw'anaakwata ku nze. Naye ng'ente zaavudde mu faamu ya mwami Yoweri Kaguta Museveni ekisozi. Balina ekintu kye bali mu kuvuga essaawa eno. Ky'ekyokulaga ensi mbutuli ba dikiteeta, mbutuli batemu. Mu bufunze omusezi atudde mu kkooti y'ekitawuluzi ali mu kulumiriza neiba gwe yaliiridde omulambo nti abange gundi oyo musezi. BASAJJA MIVULE ntandise ngamba nti twagala nnyo obugagga oba twagala ssente kuba bye byali ebirooto byaffe. Naye ssente bw'etakuwa mirembe esobola okukusaanyaawo. BASAJJA MIVULE gwe sooka weebuuze lwaki bano abasajja ddiiru bagizannyisa gwe? Kubanga eyo ddiiru abaagikuleetedde ku ttebo ye Frank Gashumba ne Balambarugahala. Naye gwe toyinaamu muli ndowooza mu ntegeera yo wadde entono nti lwaki eno ddiiru bagireetedde nze? Si buli ekimasaamasa nti abeera golodi. Oyinza okulonda akayinja k'omusota naye nga wali bakukenga. Essaawa eno gwe bataddewo ng'azannya Date Games. Naye gwe sooka weebuuze be bazzenga bateeka ababadde nga babazannyira Date Games bamaliriza batya? Bamaliriza babasasudde batya? Essaawa eno bw'ojja n'oyogera ku ky'amasasi agakudde ejjembe, ee batta abaffe, batta abaffe. Abo b'oyogerako nti bassa abaffe babadde bantu beeri nnyo nga babazannyira Date Games ezitagambika, nga n'olumu bamanyi n'obbalumbisaako ku baana b'abantu nti nvumira ono. Naye empeera gye babawadde omusaala gwabwe oba akasiimo kaabwe ebadde ntaana. Naawe enkomerero yo bw'oneegenda ennyo n'abasajja abo ejja kuba ntaana nga zituwummula. Ebivumo byo ne bulakamero zo n'okujerega abantu n'okuvuma abantu embizzi oyinza okufunamu essasi ng'ali zaatis, ng'abo bennyini be bali kwekubidde gwe. Sooka weebuuze lwaki bwe banaabayogera ku nsonga z'omuzinzi ennyo tebaziwa mmwe Baganda? Kankujjukizeeko
Ahebwa yagenda Thomas Ahebwa yagenda yo munchiko za abazungu na simbire bisiyage kuri kubanga mu society ya Africa temuli mu bisiyaga bwe basindika yo chiwanuka yagamba mu Uganda muri mu emirembe teri chitta bantu nenga kirabwa no mwana omuto kitegeza nti mwa buli wewe wakazindala abaganda bakaba wa mungeri ya kisiru siru bakaba mungeri ya kuvuma baganda bannammwe baba na Uganda bannammwe bakaba wa mungeri ya kufanana nga abajega abawumba tutu chokera cha nnaku nyo nti bamalane bakusasula akasimo ku na ya akasima akotera motoka teziba sente gabera masasi akasima ako gabera masasi bonna bakulete dediru eno bogezi barunji bamanyo kuba black mail franga shumba manyo kuba black mail bana wadayogera mpola naye manyo kuba black mail kuba sobolo bibala abalo basina chindi nabi wo mlanti limpisize naye bwo toyina mu ndowoza ndi lwache nnaku zino bansembere dennyo lwache nnaku zino nzego bawadda te games zino lwache nze mfana nyenga gwe baziza mu kifo choli gwe bakatta ekibya mwoli mukunwera oba mwoyagala okunywera eyasembye okukinyweramu yanywereddemu obutwa kyokka ate kya buswavu nnyo nti yanywereddemu obutwa naye tebannakyozaako nkiddamu ekibya mwoli mukunywera waliwo yanywereddemu obutwa naye tebannakyozaako obutwa obukyalimu naye olulunkana owulya naye oyagala kukinyweramu ekibira ekyo mwoli mukuyingira tukulabudde nti waliyo timbe mizabanji. Wewawo nonyayo kayinja ka musota. Ogendo fo obugagga. Naye tekafunika. Bw'okafuna ogagga wala. Era weyagala. Newe kakulemo funa. Oba ogenda kufa. Kino ekintu ky'olimu basajja mivule. Kirimu engeri bbiri. Nti okiyigga. Mukama wakuyamba n'okifuna oyinza okifunamu. Naye ate singa kikulemo funamu. Obo genda funa yokufa. Kati ono jada gori mkuzanyo lwalera ni akalengedde. Omusingo ogumuliko betting yo gozanya bulamu bwo. Abasajja bajja kwekira. Tacha naku nti faba ganda fetu singo obutayiga. Faba ganda fetu singo obutategeera. Kizibu okusanga omwana wewe manga mu banyankole. Nga munna agudde mu nsobi oba alinnye mu kazambi. Yo munyankola adda ku mu lugendo n'atabuuka kazambi yo. Njagala nnyo mweyigirize abantu ababasose mu ntaane mubakozese ng'emiggo. Bwe njogera okubakozesa ng'emiggo ntegeeza nti omuggo mu kateebe gwe gusimba awantu n'opima obuwanvu bwawo. Bw'olaba nga wampi nnyo awo w'ogusimbye w'oteeka ekigere. Naye w'olaba nti wasse gubuliddeyo manya olugendo lufudde olina okuwatanya ekkubo eddala. Kakati omuggo gwe twasooka okusimba gwe walaba gwe basooka okusimbayo gwabbira mu ttosi tegukyalabika. Ate era still naawe awe gwabbirira woyagala okuyita. Abaganda mweweebudde nnyo ne mukatagga naye nkutegeeza ekigambo kino nti Museveni buli mission gy'akutuma okukola wali abakutaddeko agendo gikukolako omulala ng'omaliriza okugikola. Ekyo nno temukimanyi. Buli mission Museveni gy'akutuma okukola. Wali aba ataddewo agenda okugikukolako. Bw'akutuma nti ogenda kutta gundi. Wali aba amaze okuteekawo. Naawe agenda okumaliriza ng'omaze okutta gundi. Bw'akutuma nti kuba gundi propaganda. Wali aba amaze okukuteerawo. Naawe agenda okukubako propaganda. Museveni agaba eddaala. Akuwanika. Naye bw'alaba ng'otuuka ku climax. Akutegula buteguzi n'ogwa kubanga tayagala muntu. Naddala mmwe abava mu Central Region ng'oli waggulu. Oba oli wa side oba toli wa side tayagala muntu ali waggulu. Bw'oba weetegereza muganda waffe omugenzi yakafa awumule mirembe ekyuli. Ekyuli abadde ali ku climax ye mu kwogera. Museveni yamutegudde omulundi ogu ng'alaba ali anirule. Takyasobola mumaintaininga. Waliwo watuuka ekintu n'ayagala akozesa amaanyi mukama ge yamuwa bulungi naga leero wadde bankozesa enensobi sigenda gigwamu kambi ogere bino byonna ate olulala najja n'abawanika nnyo wadde ng'abawanika tekyabalobedde kumuyunja nti buli lwakuwanika atera okukuteguza obukambwe tunuulira Robina Nabbanja musafiri
ya jasimanya mama covidi agabye sente na ganjamu enjale yali mu covidi nga sente mitwalo 10 wejja kusimuyo wamangoga na banja yewafe kubanga akusanze landlord yakulibu byakukonkono akusanze toina muza akulia kati webala kuteranga ke 10 ngesanyu lyofuna kamwenyu mwenyu kadira na banja Museveni yali awanika na banja naye era Museveni stebu yomu yategula na banja nagwe chikuchi makubura takwagala waguru takwagala kumusha ininga konze chempito okusaina Museveni tayagala muntu asaina nnyo kubanga yama ya ino kube munyenye yoke yaka ya ino kuba segwanga mu kisibo ky'enkoko tunulira ono muwala gwe bakozesa okutolanya oyo mukyalo ye Yerusa yani ono yakone ngalo supika ajanjabwe bwe wetegereza mongi ebogo lyalina lye yajja nalyo kumbe wali Museveni amaze okumuteekako na muganza amukakkanya mulage ntoli wa kitalo nnyo naawe ovumwa era bwe wetegereza akakiiko ka paalamenti kagamba nti bamuggyemu obwesige kuwe minisita bwe webuze lwaki Museveni tannamugoba namuganza ye yamutuma nti ono amaanyi mangi nnyo ali determined nnyo ate ali greed nnyo nze namuwanika naye ndaba nsusseeko mukakkanyemu era okuva olwo omukazi oyo bamulaga ntoli wa kitalo nnyo naawe okubwa toli wa amaanyi nnyo nawo kubwa era omulaba yakakkana muko ye Museveni so byonna byokola bikole naye buli mission Museveni gya kutuma okukola wali amaze okuteekawo nawe abagenda okugikolako bwoba planinga kututta wali wagenda okutta bwoba planinga tudifaminga wali agenda okudifaminga bwoba planinga kutukuba propaganda na tubula kameiringa wali wogwe bategeseewo agenda okubikolako wali abannangi ntunulanze temumanyi nti ndikirabo mmoje muli bayaye mmwe munganyulwa n'okusinga national platform wenganyulwa njagala wadde ebigambo bino jja kujjokanga ze naye biteeke mu mutima ofumiitirize ze mbyogedde nga mulanze ate tompita nabbi ekyo nkikubuulidde so byonna byolya byonna bye bakuwa lira wagazi ente Museveni ziyagja ku famu ye Kisozi nazireeta awo bagambe nti tuziwadde obutonde ebirala byonna bikole naye ensi eno teyeerabira abantu bajjajjaguza okufaako ng'ate bano be bakwetire anti yalyanga n'ababi gw'omanyi lwaki kyoyo yafudde n'osanga nga neeno mu nkyukakyuka nnyogozaamu ku bantu yayinanga sayidi z'ebbiri nga ituli abavumira wano n'abasanyusiriza wali nga ituli akuvumira mu politics n'omusangako mu music industry ng'akola analysis ze n'omusanga mu kivu ebulaaya nga asesa busese yali mu comedy we oba n'omusanga ng'akutte ku bitongole bya gavumenti akuba ne bagamba abantu nga ituli afudde nti kale wadde nga abadde atukuba ne waliwo lw'abadde addamu ak'obuntu ebintu n'abirabanga ffe omanyi mu busiraamu Badu gambo muntu asobola okubeera omukolobezi kasita tava ku kigambo kya la ilaha illa Allah. Mukama abakya asobola okumusonyiwa. So, eno bwe baddiini ya busiraamu onywedde omwenge, olidde embizzi, oyenze, obye, ate nga n'ekigambo la ilaha illa Allah. Tokyakiriko tosuubira basheeyi okuyimirira ku jjenezayo bakusaalire. Omuntu ne bw'aba mutamivu waddanga naye nga bamumanyi nti abadde akyalinamu la ilaha illa Allah ng'era batera okumulabako mu muzikiti ne weeruba lwalumu bamusaalya bagamba obusiraamu abadde akyabumanyi naye bw'olivayo ne weegaana obusiraamu n'okolobera n'okola buli kikyamu n'onya omwenge n'olya embizi n'oyenda n'obba n'okola biki n'ogeya mu masabu sheehi oba imaamu w'ekimuzikiti ku kitundu kuva ayinza obutakusaalira so naawe ensi eyinza obutakkaabira ng'abasajja bwemaze okutta kubanga bajja kujuliriza obutambi buno bwe tukuwa bagambo oyo twamulamula baleese gundi baleese obutwa ku faamu yange ayusuwe wakawo tewali kamera enketta bikolwa weziri tuweka footage tukwate omuntu eyakoze ekyettima bwe kityo ne bwana bawamuffe nja kumutuulamu wano mugambe lwaki mutuvumaganya tuwe ku footage omuntu otujja sobola okumu identifying ne bwana bawamuffe
Nja kutula wano. Mugambi lwaki mutuvuma kani. Era nkutire polisi mukwate. Oina ukamire nketari kula. Tulage kufutaji. Ngomuntu aleta. Bichamu mchilalo. Biyo nabi kore. Na imu ganda wangi. Bana abasajja. Kasimo kawe kajira mbasa. Tenga nzito. Basajja kajira mwenzito. Kofini. Bakusabi kamuli. Ne baku yingi zentana. Kekasimo kiba joku wa abasajja. Kusoka webuze. Lwache no dilu tebaji wade franga shumba. Lwache tebaji wade baram. Lwache gwe. Omwana wanambi ne chintu. Nakuwa wairo omwana wanambi ne chintu. Mugende maso. Omuganda agamba tunabiwulira enduru tadduukirira. Tunabawulira enduru tadduukirira n'ekirala mpuliddeko nti opulaninga genda mu ghetto ze Kamwokya. Abantu be Kamwokya basajja mivule agenda kujjako eyo ayagala ba provokinga. Okukkaatiriza by'abadde ayogerako mbasaba ekintu kimu. Bano abantu bagala tubulaninga ng'abakolobezi, ng'abazzi b'ebikolobero bwe mumulaba mu mutunuulire. Mulekata mleka aswale adeja yabadi. Echindo chubati kwa sako ni Muganda afu mgenzi ichuli. Ya jakawe Kamwokya. Nye andru mwenye. Baba aniliza. Tebaba kuba. Kwe gamba chebali batu nonya mtebachifuna. Kakati bagala dirweyo baba ajiwade basajja mivule agenda kujje Kamwokya. Agenda kujje Kamwokya. Mugeto ze Kamwokya. Agenda kutambula na yenga emabega. Waliwa aba kamera wamuliko. Ensobiyo naje tukola nga bakuba ebifaananyi. Waliwo aba video abagenda okukwata live singa tukola ensobi. Ntegerekese bulungi baganda bange. Waliwo ab'emmundu abalina omutaasa amangu singa giba giwunye nga bali mu mukuba. Nkimanyi tulina obusungu. Tumuleka afiire mu firimu ye. Basajja mivule diruyo gy'oyagala. Eyo kugenda e Kamwokya twagitegedde. Kamwokya si yaffe. Feel free okwetalira yo nga bw'oyagala. Ffe tetuli ba dictator buli munnayuganda waddembe okubeera free mu Uganda nga naffe bwe tusaba okubeera free mu nsi yaffe. Nze yeekolera itongo mugintambuliza. Zake Francis Gemanya ab'emityana abaneetira baby face. Ate nga abana struggle bamanyi ng'omuzoganyi. Nze akulira abavubuka b'ekibiina kya National Unity Platform mu ggwanga lyonna era nga ndi wano okubategeeza ku lunaku lwaffe olwa abavubuka mu kibiina kyaffe era nga luyitibwa the Youth Convention that is going to happen on the 22nd of May this month and this year. Era nga abavubuka mwenna mwenna tubalinze okubanga tubeerako ffenna tubenga tuwulira ebigambo bya president waffe ebinyuvu byatuwa obubaka bwatuwa babavubuka ku lunaku olwo era nga tumwesunze nnyo nga nsaba abavubuka ffenna ffenna tubeeyo ku lunaku olwo kuba lunaku lwaffe byonna tubyogere tugenda kunyumirwa tugenda kubaalamu tugenda kubanga tuyaga ku lunaku lwaffe n'okujaganya amaanyi abavubuka ge tulina naye ng'ekisinga obukulu okunyumyamu tugakozeseza tutya okulaba nga tujja mu nsi enembi tuyingire ensi ate ensuubize. Cheers. See you there. Naga tuku nyabantu baffe, naga temula abantu baffe, nitubera mu mbere eno. Kwandi maze ebanga lonaga togera kubizibu Museveni ya Kadem. Muzikirize sike na kumala budde bungi kubizibu Museveni ya Kadem. Eda chikaze sinsenda yo kogera ko basobe banya muzikirize njogere ku bintu bino wamanga. Okusoka nina mauli amarungi demuli. Amauli amarungi kali nti Mupanga, elitali ya wala, bana Uganda, baja kusona etembe ya abu. Wakini mesubye yu. Wakini mesubye yu. Soro choge lako, ababaleza ndi Museveni katona, nebaseka na jemu rukufu. Nenja kwa babu lila, ndi Gaddafi, Muama Gaddafi, yali mukaga nyo kumuseveni. Gainama nyimanji kumuseveni. Bagenda mamusala pola pole nilandira okumaliza ngembu yekoze echi. Saddam Hussein yali womanyi nyonga mugaka nyonga inama jemanji nyo uga Museveni. Bagenda mamusala pola pole nilandira okumaliza ngembu yeriwa. Bashir aliwa ne Sudani yali womanyi nyo vera inali sachare yoke mugamba anichili mungira kuyu Bashir nae Bashir afugide miaka ana
bamusaba pola pola emirandira okumaliza ngendo ye mugale anji basingana Museveni Museveni nino ye sina mugezi ngapo si mugaga ngapo so omulimu gwe tubadde nga tukola banka dene Museveni yali awuddisa ensi yonna kubanga abantu baalinga tebayimuka nga bagezaako okuyimuka abalengerera oloyo profesa n'amanyikira awo ono intellectual omenoya n'amanyikira awo yensonga lwaki bangi mukyebuuza basekweyama baafa batya dani baafa batya bakayira baafa batya tebaza katonda njinze katonda yambika wansi mbisubi yambika muziki Museveni agenda okuwuka ngobute buyise uzakomoya bano Museveni te pulaningira mukisegete Planning here. Now, when you're going to manage to 70, you're about planning here.